Okuloota ng'osima entaana, okuloota ng'oziika kye ki? Entaana kye ki? Okuziika kye ki? Omusajja ono yeddira nti era ng'omusajja ono munyolu, bajjajja be baava bweru wa Buganda, si munyolu ono owe Bunyoro eri gye tuyita Bunyoro Kitala, wabula nti buli ggwanga tugamba nti bwe babanga si Baganda tugamba nti lubaali omwe Munyoro, naye tubyawulira wa tugamba nti ono Mutanzania, ono Mukiga, ono Munyankole, ono Munyarwanda, ono Mukongo, tubyawulira ku ki? So nga bwe tugenda okusamira tugamba ti lubaali w'Omunyoro, naye twawula ddi eggwanga? Kakati mu kitundutundu ekyo bano abeddire nti omusajja ono jajjaawe alimu olulyo Olunyarwanda, era nga bwampakanya aba inagenda kuwangatto. Njogera bino nga soogera kyenkoppye, soogera kyeneebuuzizza, njogera nga nkugamba oli wa ddembe. Musobola kuba mulina ebijja bingi muno, musobola kuba mweddira nti mulina jajja wa Kasolya, mwina bakulu b'amasiga, mwina biki? Benze kyenkugambye kyekyo. Twasologa nti jajjaffe yaliguuni, jajjaffe yaliguuni, tulina ebijja muno bimeka biki biki biki? Tuli Baganda. Nedda ssebo, ssebo musajja gwe lubaaliwo si Muganda, lubaaliwo Mucwezi, Omucwezi Omunyarwanda, era nga lubaaliwo atambulira ku matantungo bulo muzigo ekyoto kya busa, okitegedde? Noolwekyo nga gwe oli musajja Munyarwanda, era ng'entebe yajjajjawo enkulu ebajjibwa mu jirikiti, ebajjibwa mu Mutuba. Singa obeera tofunye jirikiti, wakiri ofuna Omutuba, era nga essowaani yammwe enkulu eriwako ebijjulo bya lubaale wammwe eyitibwa embeehe, ebajjibwa mu muti gwa jirikiti. Bweba tebajjiddwa mu gwa jirikiti, ebajjibwa muti ogw'Omutuba. Bweba tofunye embeehe, essowaani ya lubaale wammwe enkulu bibeera bikoola bya jirikiti, era ng'ebikoola ebyo bw'oteekawo olwaliro lw'emmere y'ekijjulo, bikoola ebyo byososa wansi ku lwaliriro, okitegedde? Kyekijjulo kyammwe ekikulu, mufumba akalo, mufumba ekivuguto, emmere, amatooke, muwogo, lumonde, mayuni, ensujju, mbitemaatema wamu, mubitemaatema ne mbitemaatema ng'akatogo wamu, ne muteekamu ensigo zino wammanga, bujanjaalo, kasooli zetwandiise, empengere, ebinyeebwa ebyempeke, entungo, kawo, soya, okitegedde? Ne mukola ekivuguto, ekivuguto, okitegedde? Nkefaananganako bwe bityo, munywa omwenge ogw'obusera, muba n'olugali, muba n'etterekero ly'obulo. Terekero ly'obulo litekebwa mu ndeku nga yakula ng'engunda naye nga yeewese waggulu, esaanikirwako kyayi. Okitegedde? Noolwekyo kyova olaba nga lubaale ebiseera ebisinga obungi bantu bamusamirira lubaale n'alema, nga bamusamirira ku mulimbi kati kwe batudde ku mizimu gya leero egiriwo. Emizimu gya leero egiriwo giziikiddwa mu mbugo, emizimu gya leero egiriwo Miganda, emizimu gy'olwaleero egiriwo giyina ekika, emizimu gy'olwaleero egiriwo gyeddira gigamba nti tuli Baganda kusinziira ku kitaawo, kusinziira ku jjajja wazaala kitaawo, bonna boogera Luganda, tebamanyi buva na buddo. Kyokka nze atakuzaala nkubuulidde y'ensonga lwaki abantu batambuza lubaale n'atatuuka, n'abatawaanya batambuza lubaale emyaka 18, emyaka 20. Bw'obanga otambuza lubaale, sooka onoonyereze twavaawa, tuli baggwanga ki, mu ggwanga mwe tuva beeyisanga batya. So ekiriwo olwaleero n'ekyaliwo obigattagatta bibiri osobole okusamirira lubaale oyo. Bw'otabigattagatta bibiri n'olondoolako kimu, lubaale oyo tatereera. Bw'aba nga jajjaawo yava Lwanda, n'otandikira mu mbeera y'Ekinyarwanda yokka, embeera y'Ekiganda gy'olimu n'otagijjaayo, era lubaale tatereera. Bw'aba nga jajjaawo yava Lwanda, n'otandikira mu mbeera y'embugo, nsawo ya lubugo, biki biki, mwenge Muganda biki, n'otajjaayo kitundutundu kiri bayambalanga ngoye, era lubaale tatereera. Kitundutundu eyo yina bigatta bibiri, ne mukubikka Kabaka bulamu bwe kiri nti Omunyarwanda baba bika Kabaka mubikisa ngoye, niye lwaki Omunyarwanda atwala olubugo ewa Kabaka? Nti
ojja kusanga bayina ebijja mu bwakabaka bwa Buganda, bazze baziika abantu, ebijja ebyenjawulo bazze baziikibwa mu mbugo. Kati bw'otateekamu mizimu gino egy'olwaleero ekitiibwa, tegisobola kuzza buggya ebyo byaliwo. Emizimu gy'olwaleero gye gizza obuggya ebyo ebyaliwo, gwe by'otamanya by'otamanyi. Bw'oba onoomanya obuvo n'obuddo, sooka oteeke mu mizimu egya bajjajjammwe be muzze muziika mu bwakabaka obutali bwammwe ekitiibwa, balyoke bazze obuggya. Biri era kiki tutwala okulima ebijja, y'ensonga lwaki amalaalo gayitibwa bijja. So amalaalo ga bassekabaka oba bakabaka gayitibwa masiro, amalaalo g'abantu obuntu gayitibwa ebijja. Ebijja kye ki? Nti buli lw'ogenda okulima ekijja kizza obujja abantu bo abo b'otalaba. Buli lw'olima bano abaliwo b'omanyi, ne bali abaafa edda b'otalaba basanyukira kumu, kubanga lwe lunyiriri gwe musaayi. Kati gwe tokyayinza kumanya nti bano baziikibwa wano, ne buli lw'olima ku bano bazza obujja. Twandikiyise renewal, okulinyuwinga renewal. Naye abayiyo oluzungu nabwo nno obugambo bunsesa buwanvu bulina engeri gye bwatuka neunyumirwa ng'okwogera renewal. Hate ne byana ebimu bigera ne bisoma ne byerabira Oluganda nabyo ne bikutama, bisanga bifuwa oluzungu mu bbaala bannange. Renewal. Owulira akagambo ako okulinyuwinga. Omuganda yakitegeera bulungi agamba okulinyuwinga, tolina gali niwo nabinsesa. Bannaye nnimi ezitali zaffe wano nazo nno zinyumira. Kati ebintu bwe bityo sa tetulina ziyiga kubanga tetunayogera tutya n'abazungu. Ebintu bwe bityo oluusi tubaggyamu obuyambi biki bwe bityo liniwo okitegeera kakati. Atai anai nesekereko muzukulu aba muzukulu wani muzukulu muzukulu kandabe kandabe jajjangu wa kasolya yani jajjangu wa kasolya. Waliwo omusajja gwe nasangala nyiyo ku mikolo tinze muzukulu oba yamuyita bisigolo, muzukulu wa bisigolo. Twali ku mikolo eyo gyali gyakuwa byalumbe. Sajja n'asituka naganze nze Sebastiani bazze kuketta nga ndi muzzukulu wa bisigolo, etema nakali musingo era nga sengange oba yagamba kyalo ki kyalo emikolo najo nno gisesa girimu okulanya. Kati muzzukulu wa bisigolo tusibuka tema nakali musingo ande simanyi. Owange kakati katudde ku mulamwa anti nange okwesesa, endoza mama ye yansiiga okwesesa kali kaseera kwesesa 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 nooseka ng'olwana obaku muze. Waliwo endwadde ezirondoola muntu n'oyogera ng'ekyalaani, n'oyogera kuno n'oyogera kuli, n'abaliwo ne beetamwa ne bagamba banne omusajja ono ayogera alinga leediyo. Kale n'emize egimu egyo oluusi tugijja kuba nnyaffe. Maama wange yali yeesesa nnyo alaba omulenzi ni yeesesa. Okitegedde tifaanaganako bwe bityo. Kale nga yeesesa nnyo maama yansiiga obunze ogwo okwesesa okwogera yogera ennyo nga leediyo. Kazi yayogeranga kuno nakuli n'ayogera n'ayogera n'otuka n'otamwa. So nga ate wabanga mwana muto noga bannaye maama ayogera bitiwo ebityo. Kale anti akati awo tuvuddewo. Kazi waliwo omusamba gwe bayita nanseko, ndoza waliyo ne senseko. Kale kati awo tuvuddewo eno seera bidde we tubadde kakati akati kakati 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 olwo nno bibula bibula olwo bibula bibula kakati ndowooza katudde ku mulamwa okulandagga kino kyonna kye neerabidde kiina omulamwa kwe kivudde. Omusajja ono eyeddira ente okay tubadde kubya miziro na ggwanga otyo nzijukiddewo wenkomye kati firimu etandika butandisi ng'onoosamira lubaale nkuwa amagezi wenna muntu ggwe ng'onoosamira lubaale bw'oba totigiddi tuli baki twavaawa
lwaki tweddira omuziro bweguti? Abeddira omuziro bweguti baali mu ssentulo oba bajja buzzi? Ebyo ebintu atali bimanya. Lubaale wa kacho kano si oli lubaale abadde asamirirwa ku mirembe gya bajjajjaffe. Atali manya ekyo ku lubaale wa kacho kano, kubanga yakaawa n'atukweka bingi n'atukusika bingi oluvannyuma lw'emirembe egizze gisamira emabega kaawa okusobya. Kati lubaale atuluma yenna atudde ku busungu, abantu batabuddwa tebakyalaba lubaale, tebakyazuula lubaale. N'abalokole obasanga mu kyaki bagamba ebya lubaale tebiriiyo, n'abasawo babbi, so nga gyebiri. Naye obulambulukufu bwabyo kati bwe busumbu bw'abantu. Obulambulukufu bwabyo, lubaale aluma abantu akakyo kano, takyamala gafunika, takyamala galabika. Lubaale yeekweka n'adduka mayiro bisatu. Kati buli muntu eyeepanka okunoonya lubaale olina okusimbayo ekitooke. Nze mbabuulidde awakana ng'ompakanya. Hey. Akakyo kano system mwe tusamirira njawufu ku system eyaliwo ku mirembe gy'abajjajjaffe egivuddeko. Abantu bakoze lubaale, abantu beetonyetonya, abantu bawadde lubaale ssente, abantu bagabye ssente, abantu bakoze buli mikolo, abantu batambulidde lubaale, abantu baali bangi, abantu basigadde basatu, famire situse, famire situkiddemu, zikwataganyiza wamu, zituse zaawukanya. Abantu bakoze lubaale myaka kumi, myaka esatu kuva ku kitaffe, naffe abaana tubonaabona biki? Lubaale abuze. Lubaale bwe yali asamirirwa luli, si bw'asamirirwa kati. Tubabuulidde n'amalusu ne gwaggo mu kamwa, naye nawe tula ku buliri naawe okirabe, bwobanga naawe otambuza ku lubaale naawe kirabe. Ate ng'olaba n'abasawo abamu lubaale agenda bawanulayo, kati gwe n'okiyita ekyokusaaga. Mulimu abasawo abamu ng'embuga zitandise okwesiba, nga abalwadde byeyakyazanga luli nga kati si bakyakyaza. Mulimu abasawo abamu ng'abadde alagula bulungi nnyo emmandwa ku mutwe kweziri, naye nga yalumbibwa ekitundutundu ky'obubaka. Ekitundutundu ky'obubaka kyatujjiridde, kyatulumbye. Ekitundutundu ky'obubaka, omusawo wali alagula akebera, alagula awonya, avumula abalwadde era abalwadde abakyaza, ne waliwo ekitundutundu kati ekimusumbuwa, ayina ebintu by'aloota ebirala by'atamanyanga akola obutende. Bwe yali akola obutende wa jjajjawe, jjajja wa lubaale, waliwo process gy'atamanya kati ate esitukira mu bubaka. Genda okutunuulira embuga etandise okugwa, esereba, abalwadde bakendidde, baweddemu, oloota birala, jjajja alamula birala, jjajja akola ku bazzukulu alamula birala, ate n'obubaka bwogera birala. Kati osanga omusawo yeegeziwaza nga atandika okutetenkanya ku mbuga, bwateekawo kano, bwateekawo mukadde, alaba tebivaamu. Kati lubaale w'ennaku zino mulabe edduka. Tubagambye ebintu bino muli tujulirira, okitegedde? Basudde yagamba nti bino bye mulinjulirira nga ngenze. Tubabuulidde ebintu bino bye muli tujulirira mu maaso nga n'abamu kati mubiraba. Lubaale wa kacho kano bakoze lubaale, bamutaddemu ssente, batambudde. Olina gaa twamali wa ssenkulu emyezi esatu, nagamba emyezi eno, nagamba bakoze buli kimu, buli mukolo ogugambibwa abantu bagukola, naye lubaale tatereera. Waliwo ebyama bya lubaale ebyakomawo, ebyaliwo ko we twogerera nti bajjajja baatabaalanga. Kati waliwo ebyama bya lubaale ebyazuukuka, ebyali byadda ku bbali. Bwe muwakanya bye njogera ababiwulira, kasita nti kasita oli ne bwakuwakanya kasita oba tomaze kunsasula, bwe wakanya oba wewakanya wekka, bye nkugamba olibiraba. Okitegedde? Waliwo ekintu kyebagamba nti abalanzi, noza ne mu Bayibuli mu ebiri, abalanzi. Kati nze bwe nkubuulira nga tomaze kunsasula n'ogamba si byebyo, kebyo gw'omanyi. Okitegedde? Gw'oba omanyi, nze mba njogedde, nze ogwange mba ngukoze. Nkugambye lubaale wa kaakati, oli ne bw'ona omusanga ng'akola atya, akola atya, akola atya, takyamala gatereera okuggyako ng'otegedde ebikusike ebiri mu lubaale oyo. Waliwo ebikusike. Lubaale wa leero yaddayo ku lutembe olubereberye
abamutandikira wakati mbatumiddeko nnyo. Yaddayo ku lutembe olubereberye, yaddayo ku lubereberye lubaale wa leero. Naye kivudde ku ki? Abazze bamusamirira bazze bamusamira bubi, ne bamusobya ne bamufuula ekirala. Amaanyi gonna ag'ebika kumpi byonna n'amawanga agasinga obungi ne gadda mu nsozi. Ebika ne tusigaza maloboozi, ye lubaale atulinnyako nga ne bw'akulinnyako naga nkuwadde takuwa. Twasigaza maloboozi naye eddamula, mu buli njo ekintu kye bayita ddamula, ekintu kye bayita obulamuzi obutuufu, eddamula lya bajjajjaabo. Ne bw'onootuulwako empewo emirundi kakadde tolirina. He, oli najja kubalinnyibwako empewo agambe nze nga Lubowa mwina, oyo Lubowa byayogera biki? Kale ojja kulamuza Lubowa emyaka gy'oyagala, ojja kulamuza Muwanga emyaka gy'oyagala, ojja kulamuza Ddungu emyaka gy'oyagala, ojja kutuuka mu maaso ogambe nti omusambo gumazeeko emyaka 10 sina kye ndaba, sina kye nfuna. Eddamula oba obulamuzi oba obuyinza bw'abajjajjammwe ku kika bwakunoonya bunoonya. Ne bw'onooyitibwako empewo kakadde ku mutwe, kye tuyita obuyinza, kye tuyita obulamuzi, kye tuyita eddamula ya jjajjaawo muzimu omukulu yamuggibwako. Ne bw'onoolinnyibwako mbatumiddeko nnyo abalinnyibwako nga mwesigamye mwesiga muganda ate oba bajjajjaawe bali. Nkutumiddeko nnyo ssebo bannyabo ng'oli eyo, nkutumiddeko nnyo ojja kusiwuka emyaka gy'oyagala. Emyaka gyotta okujjako ng'otambudde nnyo n'ozuula ebyama bya jjajjaawo we biri. Okitegedde? Kakati tubadde ku ggwanga. Lubaale atambulira mu Buganda n'obunyolo y'atya. Kye kituntunu nga jjajjaawo yava bweru wa Buganda. Ne bw'oba ogenze ku bikka Kabaka, okwata olubugo lwa Sebitosi oluddugavu, kuba olwo olubugo tiruboola mawanga. Bale lwa Sebitosi, Kabaka kitaka kya Nnawansi, Kabaka Sebitosi. Wandibadde oga nti Omunyarwanda akwata olugoye oluddugavu, ekyo tekikola makulu. Olugoye oluddugavu terujjaayo makulu ga Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu ne bw'aligenda wa ne bw'oligenda mu ggwanga ki, Sebitosi kitaka kya Nnawansi, obwakabaka bwa kitaka bwa Kabaka Bulamu. Erangi y'enzirugavu etambulira ku lubugo oluddugavu olunyikiddwa mu ttosi lwe tuyita Sebutosi, Sebitosi, ekikaabugo. Okitegedde? Ekyo tekiboola mawanga. Era Omunyarwanda bw'aba anaabikka engoye olubugo oluddugavu suwaddiiru, kubanga olwo teruliiko nti lubugo oba biki. Olwo luggibwako ekitundu ekiyitibwa olubugo ne luyitibwa Sebitosi, lwe lubugo lwe olukulu. Mwatula Sebitosi kitaka, kitaka kya Nnawansi. Ate olugoye oluddugavu terubeeramu kawoowo kattosi. Olugoye oluddugavu terubaamu kawoowo kattosi. Olugoye oluddugavu terwatula Sebitosi. Luno lwe lubugo mugatta. Okitegedde? Mugatta, olugatta mawanga gonna. Okitegedde? Akati mu kitundu ekyo bw'obeera ng'otambulira mu kitundu ky'Obuganda n'Obunyoro, Kabaka bamubikka emirundi ebiri. Osobola omubikka ekitundu ky'embugo, aye n'oddamu n'omubikka ekitundu ky'engoyi. Waba Munyarwanda asobola okubikka olubugo oluddugavu n'abikka olugoye olumyufu n'olugoye olweru. Waba Muganda nga lubaale walimu obunyoro bw'abikka engoye ate addamu n'amusuulako engoye n'ajja ekitundu ky'obunyoro. Abantu mwenna nga mwava bweru wa Buganda, osamidde lubaale, omutandikidde mu mbugo, bifundikwa bya mbugo biki biki, nesibyo za mbugo, sawo za mbugo biki, kakasa nga jjajja bw'aba akwasa ekifundikwa alina okuteraka akakooyi. Omuntu yenna nga agatta Obuganda n'Obunyoro, ekifundikwa bwe baba bakikuwa balina okuwerako akakooyi akayitibwa akaliisa, era nga nako kakoleddwa mu kifundikwa oba nga kafundikiddwa. Bwe bakwasa effumu lya lubaale bakwasiza ekifundikwa, naye ne bakuwa n'akakooyi akaliisa, kakasa nga n'enkoni bagikuwa. Kati lubaale oyo oba omutandise agatta Obuganda n'Obunyoro, twali Banyarwanda ne tusinga ebulyambwa ne tutandika okulya embwa. Twali Banyarwanda ne tusinga mu Bwakabaka bwa Buganda, tuli wansi waabwo. Kye kituntunu mwoyambaliza omuzzukulu atudde mu Buganda n'Obunyoro. Okitegedde?
yate nabagamba ebibeera beera byonna babyagala mbu mbibagambe kikyo kansooke nkikomi awo kakati katudde ku mulamwa gw'ono omusajja. Omusajja ono yeddira nte, omusajja ono mukweddira ente yaloose nga atambula n'asanga abantu abasima entaana, kyeyavudde abajjako enkumbi n'atandika okusima entaana n'asima entaana n'asima entaana. Bwe yamaze okusima entaana n'akwata omufu eyabadde ku bbali n'amuteeka mu ntaana. Bwe yamutadde ku ntaana wabaddewo olugoye olweru n'alumubikkako. Kati awo omusajja gwe ogambye nti n'ovaawo, bwe wavuddewo n'osanga ennyumba ndowooza nga y'abasezi, n'ogenda bulijjo wali y'abasezi, kanooyongera n'otambula n'ogenda mu maaso, kyewavudde osanga owapikipiki, owapikipiki n'akuyitako. Bwe yakuyise kati wagenza okulaba nga naawe otambula, weeyongerayo naye ng'otambula kyennyuma nnyuma. Okay, kakati musajja gwe Kabaka Bulamu akubanja, bw'oba wamubikka oba tewamubikka nze byosaagala kumanya, sikankugamba ebyange bye mpulidde. Kabaka akubanja, oyinza okugamba namubikka ebyo bibyo gw'omanyi, naye nze kugambye Kabaka akubanja, bw'obadde otambula n'osanga abasima entaana n'obaggyako enkumi n'osima entaana, bw'omaze okusima entaana n'okwata omufu ku bbali n'omuteeka mu ntaana, bw'omaze okuteeka omufu mu ntaana n'okwata olugoye olweru n'olubikka ku mufu, bw'omaze okubikka olugoye ku mufu n'osanga omusezi, bw'omaze okusanga amanyimi ayimini amaka g'abasezi n'otambula nga weeyongerayo, n'osanga omusajja wa pikipiki n'omuyitako, n'otandika ogenda kyennyuma nnyuma awo ng'ate ogenda ku masomero. Kakati olwo lwe lugero lwa lubaale ogwo mweso olwakuba obadde togumanyi kakutaputire, bw'ogaana oguteeka mu mpukola gw'omanyi, obadde otambula kyennyuma nnyuma naye nga omweso gulaga ogenda ku masomero. Kankulage oba kabo kye woogera, gw'omanyi ky'olimpa lwakuba oli mukodo. Ehe, mulimu n'abantu abamu nga nabo bakodo, ne mulimu abagabi. Awulira kino nga kimukutteko taga mulangira amata gaago gaagonywa, genda ku bbuca ogula ennyama mulangira lya, mulangira osaanidde okulya. Kati abaminga bano ngenda mukuba omweso naye si bajja kusigala mukodo. Pire tugaana, titukugambye nti tuwe bya buwaze, nedda tuyisa ngero, tuyisa ngero. Omuntu addemu amagezi agambe nti omuntu bwakuyamba nga bamuwa, omuntu akuyambye bamuwa. Kitegedde muntu akuyambyeko byobadde tumanyi bamuwa. Kati ezo tuba tuyisa ngero, muntu ategere nti omuntu bwakuyambako aweebwa. Agamba nti eyo dinayogera nayogera akanda kwebaza weebale weebale mulangira yewale tuwabula mulangira yewale tuwabula uza musajja mulangira tanywa sukaali ntu eyo. Kakati ezo ziba ngero, ziba ngero, ziba ziyisibwa bakodo naye nga ziba teziyisibwa bagabi, ziba ziyisibwa bakodo abantu basita kande nga ye ne bwaliwulira ebimunyumira bitya, ne waliwo ebimukwatako bitya, kanda gamba weebale nga mu nsawo abaamu n'asatu abiri nga mukodo. Wanna bakino okuyisa engero kali kakati weebityo weebityo. Okay, kakati ekitundutundu osanze abasima entaana n'obaggyako enkumbi n'osima entaana first Kabaka akubanja enkumbi enganda, ekyokubiri enkumbi n'osima entaana. Okusima entaana ky'ekitundutundu ky'akayiikuuzi ng'atambulira wamu ne Musisi Mutenza Ggulu. Musisi Mutenza Ggulu ne kayiikuuzi bakugamba ki? Bakugamba nti teekera teekera Bulamu ebibye, oba walumbe ebibye omukkalize. Okumukkaliza kye ki? Enkumbi enganda ke kasimo ka bajjajjaabo. Osanze abasima entaana n'obaggyako enkumbi, kitegeeza weetaaga enkumbi, enkumbi enganda yeekubanjibwa. Akabonero k'okubaggyako enkumbi n'osima entaana ky'ekitundutundu ky'akayiikuuzi. Okuyiikuula oteekereteekera omufu omuzze munda, omufu ali kungulu, omufu ali kungulu ajja bbasala ewamwe mujja kutuuka okubeera ng'ekijja kinene nga mufa nnyo nga n'embuto zivaamu nnyo. Ye mufu ali kungulu, omufu ali kungulu asigala abanja munne saate bw'omuziika n'omubikkako abakkalidde nga kakkanye aba awummudde mirembe. Bwe mufiirwa omuntu wamwe ne mumuziika kibayita okuwummuza omufu emirembe, owummule mirembe, emirembe n'ennaku amiina, kibayita okuziika omufu n'awummula mirembe. So bwemuleka kungulu asigala akayana era ayinza n'okubatta. Kayiikuuzi agamba ki ng'ali ne Musisi Mutenza Ggulu? Kayiikuuzi kuyiikuula, Musisi Mutenza Ggulu kwe kusisimula ebyo ebyabula. Akasimo ka bajjajjaabo kwe kusimula ebyo byabula bibbulukuke. Ye nkumbi nsanze abasima entaana ne mbaggyako enkumbi,
nitandika okusima entaana. Enkumbi kasimo kabajjajjabo kasimo ebyo ebyabula. Okusima entaana kwe kuyiikuula kitundu kya kayiikuuzi. Yiikuula oweze ekinnya oteekeyo omufu. Kayiikuuza gamba jangu tuyiikuule tuteekeyo omufu awummule mirembe. Omufu yaani kye kitundu kya walumbe mbwa kinene ettaka kinene batenda kinene ennyumba kaba kabulamu. Okitegedde? Era bw'osimya entaana n'okwata omufu abadde ku bbali n'omuwummuza mu ntaana n'omubikako olugoye olweru. Olugoye olweru lutegeeza ki? Kitundutundu kya bunyolo, kya bakyezi, kya bajjajjaabo, kitundutundu kya Mukasa, kitundutundu kya Kitangaala, kitundutundu mw'olina okuddizibwa ebibyo. Abadde mufu alina okuddira mu Kitangaala, abadde mufu alina okusitukira mu Bwasyomala, abadde mufu alina okusitukira mu Bwamukasa, kubanga Mukasa ye nannyini Kitangaala, alina okusitukira mu Bwakizza okuddiza ebyo bye yakuggyako. Ye mufu alina okudda mu Bwabulamu. Kiri ekitundu kya bufu kya Ssengalamidde, muwummuze mirembe, ave mu Bwassengalamidde, adde mu Bwabulamu, atuula alamule. Nkuwadde amagezi, bw'oba wabikka, nze ebyo sibimanyi, nze nkunyonnyodde byange, kabaka kubanja okumubikka. Mu bulambulukufu mulimu abagamba nti ongambye nina okubikka nga namubikka kati ebyo gumanyi. Bw'oba wamubikka ebyo gumanyi, weetaaga okumubikka mu bulambulukufu. Kabaka yaani? Bamubikka batya? Mitendera ki? Okubikka olutabaalo lwa Kabaka olina kuba na ki? Olina kukola ki? Okitegedde okulubikka okuba nga tetukyakubanja. Kabaka akubanja okumubikka kyokka akugamba mbikka nkuddize ekitangaala lwe lugoye olweru, mbikka nkuddize obulambulukufu, nkwerulire ensonga zo, nkwerulire emikisa gyo, mwerulirwe ekika, abaana n'abazzukulu n'abalijja, abaana n'abajjwa. Okitegedde lwe lugoye olweru n'omubiseeko. Omaze okubikka omufu ng'omutadde mu ntaana, otambudde ne weeyongera n'osanga amaka g'omusezi. Amaka g'omusezi kye ki? Kabaka ye musezi, Kabaka ye musezi, Kabaka ye walumbe. Kwe kulotanga abasezi aba buli budde. Amaka g'omusezi n'ogayitako. Amaka g'omusezi kye kitegeeza nti Kabaka bulamu akubanja lye kkubo okusobola okutuuka ku birala, okutuuka ku buwanguzi, okukola ebirala ebisigadde. Lye kkubo ly'olina okuyitamu, lye kkubo ly'olina okuyitako. Bw'ovudde mu kubikkako olugoye olweru n'osanga amaka g'omusezi nga eno bulijjo wali y'abasezi, nawo n'oyitawo buyise. Olwo n'olugendo lwa Kabaka bulamu, lye kkubo lya Kabaka bulamu okusobola okugenda mu maaso. Era bw'otuuse mu maaso ng'oyise ku maka g'omusezi, obadde ogenda ku ssomero. Omulamwa omweso obakabo kyobadde bwogera okutambula konna nga weeyongerayogenda mu maaso, wadde omulamwa ogenda ku masomero. Kati osanze omusajja wa pikipiki n'omuyitako naye n'akuyitako, ogwo mweso, ago ge mayembe g'abajjajjaabo, ogwo ge muzimu omukulu ogwakongojjanga amayembe. Kitundu kya mayembe bwe buyinza bw'olina obw'amayembe, era amayembe gatuddeko ggwe. Kye kitundu kya pikipiki omusajja akuyiseeko n'omuyitako. Tuvudde kwa pikipiki ne tweyongerayo ne tusanga abantu ab'enjawulo, okitegedde? Naye nga tugenda ku masomero naye ng'otambula kyennyumannyuma, kutambula kyennyumannyuma ky'ekitundutundu ekikulaga nti lubaali wo alimu ekitambo. Ekitambo si kino ekyakulya abantu, nedda. Ekitambo kiri mu lubaali, kitambo mpewo yo nkulu. Ekitambo ekyo si kyekino, tugenda kukwata kitambo, bakuloga ekitambo, bakusindikira ekitambo, nedda. Oliko omwoyo ogutambirirwa, obutambirirwa gw'otalaba, gwe mwoyo gwa Kabaka bulamu. Kyekitambo kwe kutambula ekyennyumannyuma, okitegedde? Bw'omaze kuyisa owa pikipiki okugenza okulaba ng'otambula kyennyumannyuma, naye ng'odda ku masomero, okitegedde? Kyokka ekitundutundu ekyo eky'amasomero bagamba ogenda okusoma ensonga z'abajjajjaabo. Kyokka ekitambo kikulwanyisa, omulongo kizza kulwanyisa ensonga zino, oyinza obutazikola kubanga oliko omwoyo ogukulwanyisa. Ensonga zikuba nnyo amabega naye ng'otambulira mu bwakitambo. Bakugamba kola lubaali, gamanya mukola jjojjuuzi. Bagamba oliko empewo naawe wazifuula mbozi za ku mwenge. Ndiko empewo tuteeka mu nkola ebikolwa, wagana okuteeka mu bikolwa lubaali ali mu bigambo. Kandaba omwezi ogujja, kandaba omwaka ogujja, kandaba lubaali yadda mu bigambo. Kwe kulaba nga ku masomero gy'olaga okubyeyo mabega, ogenda kinyumannyuma. Ogenda ku masomero naye otambula kinyumannyuma. Ensonga z'abajjajjaabo zijje emabega, ozizzemu ebyo by'oteekeddwa okukola. Zijje mu bisembayo, ozizzemu ebyo ebisooka ebikulembedde. Zirina kuba mu maaso, olina kutambula ng'ogenda mu maaso, tolina kutambula ng'odda mabega. Ensonga z'abajjajjaabo oluvannyuma lw'okuba nga tozitaddeko nnyo mutima, buli by'okola byonna obikola odda mabega. Kye kyennyumannyuma ky'obadde oloota ng'olaba odda kyennyumannyuma naye ng'ate omulamwa
ogenda ku masomero. Nolwekyo ensonga y'amasomero oba togiwadde kitiibwa, naawe ebibyo olubale tajja biwa kitiibwa, tajja kusobola kugenda mu maaso. Wa amasomero ekitiibwa, bwoba kugenda ku ssomero ogende ku ssomero. Leka kulaalika, leka kwogera nja kugenda jjo jjuuzi, leka kugamba nja kutabaalira bajjajjange, leka kugamba nja kukola ebintu bya bajjajjange naye nga mboozi. Etaggwa, etakutuka, oyogera ebitakutuka, oyogera ebintu nga tosalawo, okitegedde tebituuka. Ogenda ku masomero naye ogenda kinyuma nyuma. Amasomero gy'olaga, ekkubo gy'olaga ly'okuttemu, olikubye mugongo, ekitegeeza nti ebyemirimu, ebyensi, ebyabakazi bikumazeemu, bikutwalira obudde bungi. Kitegedde ebyabakazi ekukwana, musajja ono omanyi mukwanye, tekuva buto, kaabanga kaana kato nga kali mu pittu ninga kalingiza. Kalingiza abawala nga banaaba ku ssomero. Abasajja b'osanga nga abazadde bali mu binaabiro banaaba naye nga abaana babalingiza. Kati bano abasajja bano, musajja ono yeddira ente, kaali kaana kato P2P wano ne kakalaba kalaba amaaso kali mu ngalo, kagala okulingiza ebintu bye katamanyi, kaava buto nga kaseegu kakakaba. Omusajja ono yeddira ente, nannyini waka buno yali muto naye nga museegu, nga mukaba ng'alingiza, awuliriza abazadde, awalampa ekisenge n'awuliriza bintu eby'enjawulo. Bintu bino n'abitandikira nuza ekibiina kyalinga kya P4, kutandika ebintu bino mu bulambulukufu naye nga wali mbuto yavaawo amaaso ga mulimu kiwanga, kulingiza abawala kwatula mu kiraasi abalingiza, wabeera mu ttooyi beeringiza, okitegedde, akunukiriza ekisaakate waggulu n'alingiza abawala. Musajja ono gwali muzeegu nnyo nga muto. Kale engeri gye siyina lugambo, sijja nnyo kwogera bingi. Musajja ono tayagala bintu bya kumwogerako. Okitegedde kakati mu mbeera bw'etyo, musajja ggwe, musajja ggwe, ensonga oziraalika tezituuka, tosalawo. Bwawulira ebintu nti lubaale alimu entabaalo, musajja onaga kandabe ayagala fiisiza lubaale budde. Naye kale tetugaanye, ni ebintu bingi nnyo byogenda okukola nga bidda mabega. Oliko ekitambo, ye musezi oli gw'obadde oyatula, oliko ekitambo. N'ekitambo ekitali kyakkwata, ekitambo ekyo oyo Kabaka bulamu. Olina kutereeza kitereezi, olina kusamirira kisamirire ezo mpewo zammwe ez'omu nnyumba ey'omukama wo. Kye kikutambuza kikuzza emabega. Okitegedde, olowooza ku ky'okugenda ku masomero naye tokisalawo. Bw'okirowoozaako n'ogamba nti omwaka ogujja tosalawo. Bwe gutuuka ng'oyongezaayo. Bugani ngenda kutambuza ensonga ng'obyongerayo. Kati ensonga lwaki obulamu bwo butandise okudda emabega? Naye nga okudda ekyennyuma nnyuma gy'olaga ogenda ku masomero, ekikulaga nti ensonga ezikubanjibwa zigenda kukuzza emabega. Ye lwaki mmulwako ono omusajja? Subira okuba nti ategedde, weewaawo yenze Mulangira Jjuuko Munnabuddu.